Mukama yebasibwe. Owebwekiti mwebale nyuma bwe ddala mwena bannamawulire abasobodde okubanga ate mubaawo ku lunaku lwange luno press conference. Omukolo gwa lunaku lwa kutaano Friday no Friday no tulikuteeka Labonita ze nnaku z'omwezi zigenda kubeera 26 ngenda kuba nselebratinga bingi my first concert in my life. We concert again so come blam mwange ndi mukola charity kubanga waliwo abaana abanfolowinga ku YouTube waliwo abaana babiri bengezaako okunoonyeza fees bafuna buna mu PLE wo mwaka ogwaggwa naye ng'obusobozi tebalina so nzize mbakwatyako n'okukwatya ku bazadde baabwe mu bintu ebimu mpolampola so olunaku luno olwokutaano n'abazadde bajja kusobola okubaawo okola olunaku mujja balabako Maama Brighton character ya comedy Maama Brighton character nzanye naye oba oliawo abantu bangi baginyumirwa buli omu ayina ekyenjawulo kyayiga waliwo just animira okuseka obusesi njagala okwebaza bannamawulire mwena bazze olunaku olwaleero okunselebratingirako amajournalist by profession so mwenna bannamawulire abazze olunaku lwaleero munda z'omutima ogwabaseruganda munda z'omutima ogwabaseruganda TV zonna Sanyuka TV, BBS Telefina, Spark TV, TV zonna bannange, mwebali nyuma weddala, MBS, MTV, mwenna mwebali nyuma weddala, babloggers ab'enjawulo, YouTube channels ez'enjawulo, mwenna mwebali weddala, Passport, my home, wensiba, wensula, kuba nvaawo mukaaga, kitegeeza ensulawo, kuba nvaawo mukaaga, I would love to thank my father. Papa Mr. Kisemakula, thank you so much. Chindaze ekifaananyi kinene nnyo. Buweyisa obulungi. Bannamawulire abandaba, buweyisa obulungi mu bantu. Ofuna abantu abakubeererawo. Papa Mr. Kisemakula, webale nnyo bali ddala. Neyanza. He has raised me ever since I joined him okuva mutabani we. I think twatandi omukwano omungi ennyo 2019 era ku ssimu ye kusa kubireta natuuka mu ssimu ye yansevingamu nga kitunzi BBS oba BBS bulango so he has raised me and always angamba bwe mbakoze kintu kyamwe ngamba nnyo oyo si yeggwe okutuula wano buli munnamawulire oba buli muntu alina talanta nga wandyagadde okukola ku kintu kyengenda okukola buli munnamawulire yali kyagadde okubanga abasajja nga Papa Mr. Kisemakula atulako ku meeza yo okulaga nti ali wamu naawe Spice Dana, thank you so much yatambuddemu naye ku Friday agenda kubeerawo but abajja ku press conference eri nga tuyeri kukundi yamalaba kyeyayogera ne byeyayogera maama wange omulungi omukyalo ow'engeye aliya nafuka. Thank you so much. Webale nyo. She has been there for me. Tumzanyeko naye. Nkozeko naye ebintu eby'enjawulo. She has guided me so much. Bwe twali tugenda okuteekateeka concert yange eno. Papa yasooka n'angamba twali tugenda ku kimu kibulu kya Remo. Papa ne mubuuza papa. What should I give abantu? Papa n'angamba. Kola ekintu nga si kya bulijjo. Kola ekintu abantu kye batasuubira. Nakola ekigambo kya papa. Ne nkubira mwita mama. Kozi mama nga wadde. Ne mugamba mama papa yangambye. Nkoleyo ekintu nga si kya bulijjo. Nangamba yes. Mutuufu. Tukoleyo ekintu nga si kya bulijjo. Kye yafumbye ne kye mugenda okulaba olunaku olwokutaano. Ttiimu nnene. Ba celebrities bangi nnyo abagenda okufeaturingamu guno omuzannyo gwe tugenda okuzannya. But believe me, temukirabangako abantu bangi bemugenda okwewuunya mugambe bulijjo noona azannya naye nga kyonna kyonna maama aliya nanfuka yawandiise n'adirectinga so I believe angenda ku having a good show I believe bantu bangi
banja gala. I believe banja bakiriza mu brand yange nga Allan Cruz nga Maama Brighton. So I believe chengendo power chigenda kuba checho chenyeni. Mukasera kano muzikirize, maybe masa unja kudamu njogere wa kodi mna mbuziza muzikirize. Mpe tata wangu muzindalo. I call him my father in this industry because anechari nze akipi ngide mkube tufu anjigiriza nyo okubomu mali divu no kumanya choya gala ngabo ya vii imba abinzitukiza nyo nangamba Allan uli mwani ya kuzigwa chokola mauli de kubangu ya gala views chokola mauli de kubanga uyagala osasamaze koleche chitufu. Na views entono na ingo koze chechitofu. Muzikize mkade kano. Mpe mkade wange. Kwa kisema kula. Kazi ndalo. Abeko ni chatu gambo. Na kula kutano. Luno. Kwa theta la politi. Irambe wa zambiri. Irambe sawa mbiri. Reo dala. Paka show yenge koze chi. Ngewede. Tulawenga. Sheyo etunda tiketi zigwe na wo balwanire ne bifo baje kisoboka singa mba muyambi eko being enti munna mwenga mu bana mawulire njagala ekyo kati mu kiyige nga bwe nakubiriza nga abayimbi twebererewo era kyobola bina ku zino concerts zibaawo n'olaba nga abayimbi baguze tables nga bagula tables ne bayingira mu shows z'abalala tinga nange bwe ngenda okula table 001 ya Irene Nambiru jagala ya zeno kusoka mwe ente irangi na kugule ya Allan Cruz ya leo sagala kumpa tiketi zoto sagala kutuke kuyange onsabe olaleche so wana mauli lengu ina mambi mbasaba wisele vimu tuge tugele tuwe ranga wituli wabio cameras nyingi. Na tokeno genda ku social media waku ku mainstream. Gato ulaba bitono. Ulaba yetu wabade na wa ntunga chikumi. Tandilo uze zanti no singa uli wa mchikolachi. Hila mulekela ukwate vintu ya vanda mkatele mbiteka mugalari. Vanda mwene mafira mugalari. Nga mchili itino tubite tubikwate. Ate ala ni munamba ulide munamu. Mwesi musubira anti mumusubira mwaka antu konati obaka sente. Ila mwembamu kwa katuwa tukagana tuchikola na fedi tumulinda kumurundi okwa formulara kwa today it is Allan Cruz, tomorrow it's you mojo hajat mojo kubero incha wanongo ya gala tu celebrating sime chini kwa cookie kwa ani so nze mbade masabanti mwile timu waka mulagenti mandama ulire muko la gana ila msaulo kufira huku mandama ulire mundambo. Ateyeta aze kuwa sente wako kujukiza chitambule bulu mjinze. Allan Cruz mwaga lolo yensonga ati auliriza. Awanto wa singo yongira na munga tiba uliriza. Chomu ganyo ulwarele ncha chakolachi. Chadamu kumanga ye. Ayagala content. Zinaba na maulili wange bensindi kamba. Tuwa wako kujunga ati ya kende ilio mtu mkulu. Kamba hile dara. Bwana mtu kako, ajia kumubu zebi buu zebi, ebi echi nituwe chichi. Chikuru, na hewa luwa atuka masogo mtuwa mkuru. Na mgamba, tuwa ulila te miaka habi yejise, waya gara kwa mwale ya jokola interview. Chuka kumisaja kwa abu zechi buu zecho, saja akuze, wa mchala akuza ina respect mu industry. Ebi vya ita na uto, ina na evidence, wabula ngeza ako kumu kolachi, kunonya content. Ni Allan ni mtu go sindika, I remember last time na kusindika wa na kusindika wani Allan ni wasemba ye. Nakabe mchibi. Ni saatia, na manya natia, japu sengeje uzo vya ino kuhuzani, kuhuza abe mchibi. So mbasa wanamu wanamuli ya wana mchige. Bosanga, mtu wangerili pazo, mbuze mbibi. Mahulida? Kabako. Bosanga kabako, mbuze kabako, yu ino mbuza. Na ate bosanga abe mchibi, oba maria mundagiri, na mbuze bikolachi, bimujamu ele bimuwechitiwa. Abantu abe mula babakulu,
nachigamba uno nachigamba ko ne mto wange Ibra emgafe tuyine emboze nyuma sobolo kuwe emboze ya sawa namba atenga tewedde yo noteka ku YouTube yo nokoyagala nokola chi nimuyagala nayo buzibu olumu mtu tukako mbuze ibuza atenga binchankala nyabushi chankala nyambuzo yogera chikugundi yagize bwati gundi yayauza najira bwati ochogera ko chi omuli awusanja agadde kuchogera ko ngo mtu omukulu kwabwe nayo gera amazima anja kuba anjocha kitegeno bili amazima ge batogera kati kuombuza omutima ajala kuogera mazima atewe nago gira gajja kukola bubi kati ngulira yalo kunjokesa kati bulikira otuokesa mbere hambo nga alanibwali jangu mbuze nja kunyumize mbozi ekuinspiringe kitegede ekutuse wala na unaku mchengo okola show nga wagendo okola shi nga wagendo okola show so mbeba zamwe na ukujia mbunji ila nyongiroko ula wala vya vali yeyo wena mtu abatu laba kusanyuka TV kuro kuba masuti kati kastawa wanganga kusamuno soko je wanagosi go kumbuze yuze vincha kalanya jangu makona wano Salam, come on, let's get into Mulamabala. Jigule uwagire muna maulire muno. Sebo sini ya tu sainso kulava. Sama mkubile kwa mwame mungalo. Mwame Joseph Atsegu ya. President. Zedo zani bata atude na wano. Sisa agara benga atude yo. What do you think? Yes. Aki mvao. Mwuri kula nao indao. Sebo jangu tule wanopoja. Emi tu bido wikole lede. Emi tu bido wikole lede. Kakani ze kubange mutima kwa. Let's go to the next chapter. I'm going to go to the next chapter. Kwa kujia kuro huyo, kwanza ndo uza mwori sini ya wanigai ya teka kwa Allan ino na yochi. Na hei wohoze Allan uweba likuwa isauru uji. Mkolo ule kubira mwama kwa wabu kumivira na kwa kukumbira. So nolo hicho checho, chemba demba saba mweba likuja, mweba likukumikiriza. Saba mkubiriza abantu nange ne wadeo nja kubiriza ona weta agisa. Abantu bajeba labe Allan Cruz, taina mutawana, is a very good boy. Na hata nikumwongerere nyo tebijja kugwayo nagenze nkwebaza kwebali kubera hambo and another thing thank you for being a proud Musoga kwebali kutachikweka nze I always tell people you should be proud of what you are ne abantu batutuuka mu wano ati nayagala okwefula kyatakola kino kyatalya akikweka nedda ekyo kyoli kyoba okulembeza Osaalize ebirungi ebiri mu Busoga naye nkusaalize ebiri mu Buganda tukwatagane tugate tufunemu ekituufu. Webali kubeera proud for Rachel Chiori. Kabaka.